mwana watula okawoka tuzu kusanga wali ekizimba for example ntio mchala afuna asoe okufuna olubuto naye ne tutasoya kutulamu kwango mwana watula waliwo obuzibu so enkole eyo tuyingiza mu kamera munnabaana mwenyini mwenyini ni tujjawo obuzibu obwo obulemesezza omukyala ofuna olubuto nga tosaliddwa nga tokoze tuyita buyisi munnabaana nitulongoso era omukyala tumala okukola enkola eyo ddayo buzika tosobola na mu ddwaliro kubanga ate eyo tokoze katuli konna konna oba ogenze bugenzi n'otekamu kamera n'otekamu ebirongoosa n'ojjawo obuzibu obusobola okuleeta omukyala obutafuna lubuto naye kiva kunoonyereza ng'olumaze okunoonyereza tuba twanoonyereza nga tumanyi lwaki omukyala atafuna lubuto naye ng'ensonga eri awo omwana watuula.